It is the final channel B in the no. Ngoenda kuolua alero, definitely. Tuba deli na kusoka na maulidega. NRM, over NUP, over opposition ne government. Kwani anabera speaker. Owa parliament yeno, ea kala ira, ea 11th parliament. NRM, ona kuolua alero, badeli no vayo. NRM, ona kuolua alero, revudeyo. Nani, fraga beara. Agendo jikuwa atida echifo chokubera speaker wa parliament mu Uganda. Omuchara Rebecca Kadaga ngera chabade chisubirwa yabade tasubirwa kulangirirwa kubera flag bearer wa NRM wadde munene nnyo mu NRM naye mu NRM mwenyini mwe bamukubide ne bamukasuke bweru ne bagamba flag bearer wabwe ye olanya. Deputy abade deputy we deputy speaker chigambibwa waliwe ndagano etali mpandike Kadaga jebamukozesa ne sekandi sekandi abera speaker emyaka 10 Kadaga nga ye deputy we emyaka 10 kitegeera bulungi Kadaga ku mulundi guno bwajjo kwesimbawo ekisanje ekyokubiri olanyali avuddeyo avuganye kuba speaker obwo. Nibamugamba nedda tukolewe tuti. Nga sekandi we yafuga emyaka 10 ne Kadaga mumuleke afuge emyaka 10 olumala oje olanya che yakiriza na asigala ku bwa deputy era ndozo bwa deputy mwe gwokogwo mulundi tewali wokuvuganya obano bwa speaker obwa speaker tewali wokuvuganya Kadaga yajja yekka kadino olwalero NRM eronze olanya deputy wa Kadaga okutwala flaga ya NRM kwani anabera speaker wa parliament yeno eden parliament olutalo Kadaga agamba agenda kujanga independent ekivunanya Kadaga Bobi Wine amukubira campaign ye Busoga era Busoga na wangula yo bulungi nyo Bobi Wine era bagamba Kadaga tayisa mu bulungi agenda ya NRM kati awo simanyi we bagamba tayisa mu bulungi ngo red opposition yera bakadaga bulichimu enyare mu cheri olwalero ne president Museveni okubera candidate mu 2021 chaliwo wansi wa Kadaga eranga yakubiriza parliament bali bagala bulungi ki okujjako nga bagala parliament bagambe bugambi di parliament ye meeting ya NRM nene chirala bana Uganda bavuddeyo banji nga buli omu awe ensonga ze lwaki mpagira ono lwaki mpagira lwaki opposition tewagira abo opposition ekitufu ekiriwo nga tujeemu science n'okweyagaliza there is some inside news eraga nti buli eyeesimbyewo opposition ali paid okwesimbawo lwaki ali paid yeesimbewo nga all odds show tasobola kuwangula na yembu asobola okumenya obululu bwa Kadaga obuli mu opposition byambu mbwa asobola okumenya obulu bwa Kadaga obuli mu opposition otunira abesimbyewo ku opposition kuba speaker kuliko omukulu Semuju Ibrahim Nganda oyo musajja mugezi nyo okukimanya nti teri wo opposition asobola kuwangula bwa speaker mu parliament eyo olwensonga opposition niyo na erina ababaka 10 parliament eyo erimu ababaka 5 plus chitegeza awaka angabi na ba NRM. Chitegeza bato edierimu NRM. Ulaba mbaka opposition inga yesi mbie wo. Katusokene Semuju. Semuju. Sijamu itaradiko. Na ye irando oza guawo wakati. Echikula ganti. Ibrahim Semuju. Tasobola kujaka lulumu NRM wade. Because bamutya oruwa magezige. Bamutya oruoku banti ye. Bamutuliranga ali radiko abamutya nga bagamba omusajja ono anatuyisa atya nga principles zenzibu is a very principled person so olaba omusajja nga Semuju nga yesimbawo mu odi zamanyi nti definitely tasobola kuwangula wadde bwa deputy chikulaga there is something which is not right waliwe chichamu ekigenda maasa oche tutanaba kutegera nenga kigambibwa mbuno sende za isinganyiza so
Awo position abe simbyewo omulala yono Seba Mala ya wangula vice president wa DP. DP yali na abaka musanvu. Ekibiina kye newe kimulonda 10-10 tasobola kuwangula. Kyokka ate mu NRM bamulabanga omupya ne mu opposition is a beginner. Kitegeezo oyo talina mulamwa is just a spoiler. Talina kyazze kwongerako mu race eyo okujjako okwonoona akalulu. Kati w'ogatta abo ababiri Ibrahim Ssemujju ne Seba Mala mu butuufu olabira ddala nga wano tewali kigendererwa. Oyinza otandika okukemebwa okulowooza nti nno waliwo akasente akatambudde nga we byogera mu nkuubo. Aha, today no Kadaga kye kimuvunaanya. Kadaga kigambibwa abo opposition abafe valinga. Bintu bingi nnyo Kadaga byakola n'akusimingira ng'owa opposition. Wadde ate nange nganze omuntu. Kadaga ngamba, what is the role of a speaker? Kinsoko okwebuuza. Nze tewaliyo teeka lyayiriisiddwa ne ngamba bannaye parliament yalironze bulungi, yali debatinze bulungi era kyekyo kikole. Amateeka gonna mu parliament, a speaker is more of a moderator like me. Nti taddewo show because at the end of the day, buli omu ayogera ow'ensonga entuufu n'ow'ensonga ekyamu ne bagamba kale tukuba akalulu. Tekiba kibi oba kituufu okugamba muno gundi gwe wateesezza bulungi nnyo naye era ensonga yo tukube bukubi kalulu. Kati nze awo wendabira nti speaker si judge yagenda kuwuliriza alondewo. Anyone can be a speaker. Olw'ensonga mu Uganda, parliament tejajingibwa ku debate, ejajingibwa ku numbers. Mirundi mingi mulabye nga NRM waliwo etteeka nga obalaba badibeitinga n'emitwe gyabwe. Bulungi nnyo nga gikola. Ng'abagamba amujje tusooke tugendeko ekyankwanzi tulabe. Bwe bakomawo tutegeera debate gye yafiiridde. Bagamba bugambi tulonde. Kati NRM ng'ekyalina ababaka abasinga obungi mu parliament. Kitegeeza it is as good as not having a parliament. Wobanga oliwo opposition. Tewaliwo any odd of chance. Nti walivayo ekintu opposition kyeyisizza oba kyeyagala kibe ne kibanga NRM tekyagala. Kitegeeza ki? This parliament is not balanced. It is not an even number nti buli omu alina abantu we bati oba even close. Because kizibu okusanga parliament nga eri mu draw. Wabula, the numbers could be close n'ogamba nja kusikayo keri ba moderate abalowooza nga nze oba 10 oba tebatera kusukka n'abiri. Aba very okuda kusaidi opposition oba opposition okuda kusaidi endala. Kati olaba nga the numbers really are already unfair in this debate. Tewali wonsonga lwaki olowooza mbuno speaker yenna alina ne purpose wa the role. Kadaga obululu bwe oba opposition babutemye omusango ogumuvunaanwa gwa kubeera nti yagezaako mbu yagezaako okuzimba opposition within a government. Ng'era kigambibwa abaka abasinga aba NUP kigambibwa bugambi nti abasinga aba NUP they have some backing from Kadaga. So Kadaga atunuulibwanga eyakuriyetingawo ekibiina ky'ebyobufuzi ekya NUP nga naye tali direct nga yeekwese mabega wa Bobi Wine. Gwe gw'omusango aba NRM gwe bavunaana Kadaga. Era ky'ova olaba Kadaga mu Busoga ne mu Buganda NRM bagiyisa bubi nnyo. So bagamba oyinza okuba otulira munda katumute agende. Abalala ne bateekawo ebibooziboozi byabwe projekiti biki biki naye ng'ekituufu ekiriwo oba Kadaga supiika oba Ssemujju supiika oba Oulanyah supiika ebirina okukolebwa supiika yasobola kuba kale ofiisi y'amaanyi nnyo tugigamba y'amaanyi because of this financial implication but it is basically as a show host, a moderator. Moderator tawa na side, you are not a judge, you don't decide on anything, either debate on anything. So, according to me, I don't care who is speaker and who is not. I don't really care because at the end of the day, it is about numbers. I don't know why Ugandans have made a lot of noise on this issue. Ani anabera speaker in parliament, you know. Na ye tewali uo, chamani, maybe
nzaudive ni suggest parliament yeveo. Ren songa, we are not in normal politics where parliament has a role to play. Sichisubira that we are in normal politics where parliament has any role to play. Here, the executive is more powerful than the parliament. So, I would suggest, instead of spending taxpayers' money on MPs, let's have the executive, the minister, bani, bakole government biyagala bikolewe. Because even with the parliament, government biyagala bikolewe, erabye bikolewa. The minister already na over anji nyo. Ndoza wama nye bizibu biyabana Uganda. Na yekati, the administrative cost of this government, or this nation, or this state, is too big on the taxpayer. Yet, tewali wonyo chanja ulo. Tewali chanja ulo chona. Any organ of government, apart from the executive, che yinza kukola, ni chibiranga chivude because of their heads. Chizibu nyo, mu Uganda ya alero, nze kwenchidaba. I don't know what your opinion is, na yenze, whether Olanya is speaker, Semuju o Kadaga, so be it. I don't expect anything. Simanyi oba debate yeno sijitegedde. Nyinza okuba sijitegedde nga gwe osobola okuntereza amwe. Osobola okuntereza amawo mu comment section. Nombulira the role of parliament. The role of parliament is to pass laws that govern the nation. I think we already have enough laws. Chovolaba, it is not how many laws you have. It is how principled you are. Nze nja kugamba. But Christians, to go over the Ten Commandments. But once you follow the Ten Commandments, you have followed every other law. Katonda jiyandi ya gado kore. Njakula ga Abaganda. Let me speak for Fenga Abaganda. Statement, yeyo, sinyango. Naikati Fenga Abaganda. We have a constitution that is not written. Tebaina chevo ungeram, it became culture. That's it. Neye parliament ya fe bulirunda kuetesa yo eteka epia. Neye teka yo nepia liyabatesa, liya misoro, liya kongeza yo bisanja, liya kuchusa constitution. I think if we had no parliament, then we would have a stable constitution. We would just follow that. Bibuza abuza. Neye, nzenga wenda wa politics. Politics ono okuda yomu nomo, obo okuda yomu ono politics gwebazimba. It might take another 15 years. Inakuba mugezi nyo kuntegera wengugamba another 15 years. And maybe then politics will mean something after 15 years. But for now, just sit back, relax, avoid the drone, watch. Because, ekintu ekisinga okuba ekikulu mu nsi, the most important gift or achievement in life is to be alive. Every day that you are alive, you have achieved something. Though people don't notice that. So, bunobo nabu political battles we tulimu opinion in abichi na bichi. I would suggest sit back for the next 15 years and watch. Everything will be okay. It is the final channel being there. Now I want to know your opinion about who is speaker, who is not speaker, who is betraying who. Na ye, Kadaga agambi agenda kuja kuba independent. I'm sure even there she will be defeated. Omanyi wa uchibaita regime. You can't defeat a regime. Chizibu nyo. You might win. Some small, by the way, young number, they are what they call small achievements. But a regime, to defeat a regime, it means unseating the whole regime. So Kadaga is not only fighting for political office, but she's fighting the regime. Eche chintu chizibu nyo omuntu omu okuchiwa angula. Sit back, wait and see miracles still happen. Never know. Never know. But, Ganze, David, this is already a lost battle. It is the final channel being the no. I'm out. The no.